Kati abachala ba muzigiti gwa taku wa Salama Road ngenda bawayo embuzi abiri ezayidde. Shukrani ya Rabbi. Abachala bange abalala namwe nabategekedde kubanga nafunye embuzi bibiri wano mu Kampala ninfuna ente bina mu Uganda yonna era zingenda okusaasaanya mu different locations. Alhamdulillah, mashallah. Kati abachala ba muzigiti gwa taku wa Salama Road nja kutambula namwe mu lugendo luno olw'okulaba nti twegattako omutindo twerabirira tukola organization ez'ebibiina. So guno omulanga ngukubira abakyala bange mwenna aba Uganda mwenna nti tulabe nti tukwataganira wamu tukolere wamu twegatte ku government programs twegatte kuzaffe ife ng'abasiraamu tulina programu zaffe esobola okututambuza ne tubeera nga tutambula bulungi era nja kulaba nti abakyala tubafunira idi mulabe nti mulya bulungi n'abaana bammwe ne babba bammwe era n'ebyo nsiima nnyo MuslimChannel era nammwe nsaba nnyo nti nja kutambula nammwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gwatanaba kwefunira app ya MuslimChannel genda bugenze mu simu yo ku Google Play Store oba ku Apple Store odawunulinge app ya MuslimChannel era wewandise okubeera mmemba wa MuslimChannel olwo otandike olugendo lwo olw'okutebenkera mu ddiini yo nga buli kyewetaaga kiri mu kifo kimu. Inshallah.